wandika buwandiisi Revolutionary Front gwe weesirikire wandiika ekyo weesirikire naye yo nga America Anet agambye I'm with you all the way honorable owe Busoga agambye fewa ne Busoga baba tuli naawe nange ndi nammwe Revolutionary Front kati kyekiseera buli omu agende uwe RF for life Mbarara City Kalemeera ab'Embarara mugamba ki bannange ab'Embarara tubaagala nga bwe mutwagala Emmanuel Masaka agambye nze ndi member wa RF mpa fulaga njiwanike wange ku nyumba RF Masaka adna salama RF wandika RF wandike ne joli RF ne woli Nalongo RF Kapchorwa RF Gulu RF Kigali RF Kampala Bwayise RF Kasubi bannange Hector agambye RF Australia chapter yaje kutte RF Entebbe RF South Africa RF Rukunjiri RF Mutundwe nehinga muli bakambwe RF Kiruhura RF Kata Revolutionary Front yazi RF Saudi Arabia kakati njagala muwandike wawe ekigambo ngenda batwala kigambo ku kigambo RF Maganjo RF Ruuka Juma Tororo Kampala bannange abantu bonna zirindirire nedda tofaayo nze nkola ku kiri kyegambe mwenna ba revolutionary members and frontiers RF Nairobi, RF Bushenyi, RF Ntungamo, RF Abu Dhabi, Namayingo, Sare, Netherlands, Najembe. Neyo banna abawaaki bannange. Ekisooka mbeebaza mwenna abatubeereddewo mu lumbe lw'omugenzi Katolu Wama. Mwebale nnyo mwebalire ddala. You're wonderful. You've made wonders. Bwetutyo bwe twasiibudde omwagalwa waffe mukwano gwaffe wano mu Buganda yeyebeera end of the chapter tumulowoozaako tumusabira but there is someone now to take up his legacy inactive agambye RF Melbourne Australia no Australia twatuuse dda bannaye soke ndaba ono inactive no Australia twatuuse dda omwana ono Australia mugamba ki abantu bawera buwezi buli omu alina kyagamba inactive so honorable oli Australia yes sebo tuli mu Australia Melbourne Australia mwatandise dde okuzimba chapter sebo tujukwasaganyiza era eri mu ffe wali bannange bonna abali wano kankuwa obugalo Yogambe Melbourne. Wanje honorable. Melbourne wali watya nkakaseeyo kati kiro. Sawa 2 n'eddakiika 38 kiro. Kituufu. Mugamba. Tulina nnyo kyamaanyi honorable. Tuli mu winter leero nakubadde lwokya nnyo sorry summer nakubadde lwokya nnyo nene Kampala n'owokya olwokya walulabe anti bulambira abantu babulazika atalina kiwujjo mu nju oba atali mu nju ya ssubi yakubuuza bwe bwokya katusabe Katonda RF ejja kukyusa embeera RF ejja kukyusa embeera naye baana mmwe bannange kwegamba muliise fulaga yokka ssebo honorable n'olwekyo njagala nnyo ate mmwe abali eyo mukwate ku mukono abali eno tuyambe abali eno tuyambe abakola honorable mu abali Australia tubayambe nga tubayamba tuli ku bwannakyewa ayagala okuva wali atayambibwe mu bakwate ku mikono
n'olwekyo nkubiriza bammemba ba RF abali kuno ate mugende mu following simanyi amanya gange nze Diplo okuba mutya mu following kwate okwo ayinza okuyamba sebo omuntu bw'atuukanga e Melbourne bw'aba alisitaaka ajjanga ewuwo n'omuyamba tukinaako obuzibu wonna owuliza Melbourne Mr. Melbourne ebakazaako kwegamba nti n'abantu mu bwannakyewa tusobola okuyamba nga ku bannaffe anti nze nga bwe naggambye nti eno eyaffe Revolutionary Front teri mulwanyi waffe gwe tuleka mabega nga ali bubi tulina okubeeraye kyekisingawo nalebe okulaba nga ate tukuza bannaffe n'ensi yaffe okugamba oyagala oyamba omuntu muyambire mu bwannakyewa osanga ate naye asitula effamire yagifuula ekirala ekirungi ng'ate bwe tukyateekateeka naffe okufuula ensi yaffe ekirungi ekirmaanyi nga mwebale ennaku nalebo okutuweereza tusiima kale amiina naffe tusiima kaakati eyo okola mulimu kitaata nsaba musooke mumuwe follows 1,000 mbadde njagala bakuwe follows 1,000 ba Frontiers musooke memba waffe akyali kwana munnya tusooke tumwambuse tumutuuke ku 1,000 Revolutionaries abawulidde command eyo musitule memba waffe tumutuuse ku follows 1,000 ali best Melbourne Australia ba Revolutionaries musooke mumwambuse mumuteekere ddala paka ku 100 anti ndowooza mukama wange command ogiwulira ba Revolutionaries abasooke bakuwe follow buli gwensitula wano ba Revolutionaries bagenda musitula bamwongereko abalala 1,000 eyo wali batya job opportunities ziri zitya okusoma tuyitire obuliwo okutuukawo naye otuukawo opportunities sizibadde mbi mbadde basooke bakusitula osooke oshayininga awo ennamba etuuke 100 abali eyo mwenna ba Revolutionary musooke musitule musajja waffe asooka ayingira ennamba 1,000 mamala kuweza nnamba 1,000 awo nekulookinga gyekyo engalo ezo how Revolutionaries build nkirabira ddala ssebo okirabye ekyo kye bayita the power of transformational numbers musooke emererawo screen awo agikoone nnyo koonako ogikoonerere nga bwereeta laavu njagala tumulage laavu nga bwe tukoonerera okoonako laavu nejja njagala buli omu ateekeyo akatima ng'akoonakoona awo waali laavu esituke nga bwe tugambye nti olwaleero ozze abo abantu 115 nga tobayina kaakati babuulire wawooli kikyokola baabo bazikuwongedde oli mu 135. That is how revolutions are built. They are built on powers of numbers. Kituufu honorable. Melbourne. I think Kibuga mu state eyitibwa Victoria. Yemu ku states Australia zeyina Australia yo eri mu states na Canberra bambamanyi New South Wales basinga mmanyi ekibuga ky'abakubi kye basinga mmanyi Sydney. So state zaffe za njawulo naye kati ze mwembeesinga mu Victoria ndi mu kibuga capital ya state yaffe bagita Victoria. Kaakati awo singa nkubuuza oyinawo bannayuganda bameka b'omanyi? Basoba mu 2. Wangi? Nti basoba mu 2. Bannayuganda nga basengukiddeyo nnyo. Abantu abasinga badde tebannategeera nnyo Australia. Bagibuzaabuza n'ensi endala abamu bagibuzaabuza ne Austria.
Austria eri mu Europe, Australia eri mu yesembera eddala Oceania. Omanyi eyo bwenakola obulungi mu A-level waliwo university oba bali La Trobe yampa scholarship nsomere bwereere nabagamba sijje nga njagala ekigambo Makerere njagala ekigambo Makerere n'okuwuliza obuwulizi ezampa scholarship zikwaliko University of South Africa. La Trobe University ya Pascal gundi Leeds University ebungereza nze njagala kuwuliza kigambo kimu Makerere navaayo ntya era nagabe nali nawo nze nvaayo ntya ne bagamba teyayitako Makerere abaana banyuma obulamu bw'e Makerere naawe n'owulira obuwoomu nezisuulawo naye sebo tukwaniriza tambuza omulimu abantu baabo bagenda kujja obabuulire nsaba okomewo wano oluddako ng'olina mbeerako nnyo olumu lwakubandiza tewaditonda bannaye mbeerako nnyo kugunda live honorable. So moto yaffe bagiyita viva viva revolutionaries viva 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 revolutionaries nga muddamu nti viva wandikawo kigambo viva kigambo kiri simple viva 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 awo viva abaana banyumiddwa ekigambo kino viva ba revolutionaries babeera ku viva kigwayo kitya honorable viva viva kiviira ddala mu kigambo ekiviramu victory. Viva owulidde? Yes. IVA viva RF viva Juma yakitegedde nnyo viva RF viva awo mwima ali awo ambasadao mu Middle East tatudde abaana buli omwayo simanyiona lwaki tojja naffe n'otusalako eno anti tusooke tuzimbe sikiriza mu kitengejja. We build strategically, we build with friendship, we build with love. Every revolutionary is a brother to another revolutionary. Meaning, you must treat every revolutionary the way you want to be treated. Bw'abazze nga talina mulimu ng'atuukidde wuwo muyambe. Bw'aba talina waakusula muyambe. So, ours is a total brotherhood. Tomubuuza wa ggwanga ki, tomubuuza wa ddiini ki. Every revolutionary is a brother to another. Pate yonna gy'aba avuddemu ffe revolutionaries twaniriza buli omu kasita aba nga kyatambulirako kyekyaffe. Frontiers that believe in respect, believe in dignity. They are innovative, they are visionary, they are transformative, they are decent, they are unifiers. Tetwawula. True. That is our role as revolutionaries. We believe everyone in Uganda ayina role gy'asobola okuplayinga okuzimba ensi, and therefore muntu kumulaga bulazi nti gw'osobola okukola kino nga tuplacinga every single stone weyina okubeera mu kuzimba eggwanga lyattu Uganda. Sempijja viva. Ndowooza owulira message bw'etandika okutambula nga baga viva Uganda, viva RF. Awo wetambulira owulidde awo ate ffe nga bwe tugambye we mind our own business. Awo wetutambulira non-segregative, all inclusive, broad based. Owulidde tuli broad based, all inclusive, non-discriminatory. Oba oli mulema, oba oli muwanvu, oba oli mumpi, oli wa ddiini ki, oli wa ggwanga ki, oli wa ki, ffe kye twagala muntu yenna munna Uganda gwe jangu.
bonna ba revolutionary nga bangi basaba Male Mahdi ngenda kuleeta omukomu kati sebo nkusiibulo ojja kujja inbox inactive Yes, sir. naye Male Mahdi eva gwe netwakayo Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam naye netwakayo lwaki ebambi buli Ese oli otya Male naye ndikiriya. Okay, oli wa baba? Alhamdulillah. Nebaza Allah okunkuma nga ndi mulamu. Sebo gyebale tubuulire ki ekiriwo. Naye sebo netwakayo abantu bonna. Nawe honorable tukwebaza byonna byokolera eggwanga lino. Amiina. Abantu honorable kati oli live jangu olabe bakutadde ku live jangu aba wangi oli ku live n'abawanuka gwoliko Mahdi we muting emukato ate owerugazi kojjanze n'abawanuka Rema abanzaala bakube wangi nawe oli oyingidde revolutionary amazima siyinza butagiyingira nga gwe kojjanga nzaala yenna ntegeroozi osinzidde wa n'abawanuka Kano ni Gomba iye akuwa obugalo obw'amaanyi naye kaakati engeri gy'oli nti oli muwala wange ate oli Kano ni Gomba abakuzaala bakobe ng'ebinkakatako biba bingi muwala wange wanywedde ku mata sinnaba kojja tonnaba kubanga munnange olina kuyonka maama wo ate nze maama wo amazima soma ennamba awo yonka yayonke anonye mukisa nsooke nkuwa omukisa gosoma ennamba ye yatera mwana wange siyinza kujjuza ekojja kansome edi 074 56 7 19 mwenda yesembayo kojja mwenda ereeta linnya ki ereeta Aisha Nkyabawadde munnaye nyinza kyekyo kyennyini nyinza okubeera kuno omwana wattu n'atanywa ku mata tekisoboka naye kojja webale kunyoosa waakiri bawe kututabanyweeko keberako awo wateeka okuba kavuze banaye neyanziza kojja siyinza kuleka omwana wange Allah akuwe kyosinga okwagala nywera gwe revolutionary awe Gomba naye nsanyuse kojja nsanyuse essanyu linzita kojja wange baba oli eyo Gomba nzaalyayo Gomba omwana owekkoba aba alina kuyonka buyonsi kubanga munnange ate siyinza gaana bali baana bange mudda amazima ewaka oyinawo abantu bameka ewaka nina abantu 6 era yemmeme efuna abalonda bali bameka bonna balonda batuuka dde mu 18 abazzukulu bange bonna balonda batuuka dda mu 18 balonda kojja balonda ekojja bannange ekyo kirungi nnyo si ekoberiranda ate liyinza okuva kulanda Mahdi amazima
oyinako bakojja abo babiri ne Maadi wuuyo. Bannange ensanyusa omulaba kojja. Kale kaakati revolutionary atandikibwako eggomba. Amazima. Ankuwe engalo muwala wange n'abaana bange nja kukakubirako essimu ng'obakuŋŋaanyizaawo tunyumye ku koolo ya vidiyo eya WhatsApp nyumyeko n'abazzukulu bange bonna. Kale kojja. Bakola mirimu ki? Abamu balimi. Abalala bakola mu library, abalala bakola kwa diweya. Kale Amina, Katonda abawo omukisa kankusiibule muwala wange. Amina, naawe agukunteere ala gwe kyosinga okwagala n'obulamu. Amina, naawe akunkumi. I love you kojja. I love you too. Maadi anti ffe mu revolutionary ba revolutionary okolana brother. Maadi anti wemute nga simanyi lwaki we. Mbadde nsaba mpozi Maadi nawe wayingidde dda ba revolutionaries. Nsanyuka. Baba. Amina. Kambeke kubika. Ngulira. Anti kutandika na kwagalana. Mcheyo. Anti kutandika na kwagalana. Male Maadi. Nkaga. Mcheyo. Anti kutandika na kwagalana. Male Maadi. Kaganja koko miao bambi ainamu eko musajja wattu. Kafuma Davis Nonda Bulonzi. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Kafuma osinzidde wa taata? Ndi Abu Dhabi so mukama wange. Nawe oli wa revolutionary oba? Ndi wa revolutionary so taata tukwagala nnyo era tusiima empeerezaayo. Revolutionary Front Kafuma. Revolutionary Front. Bakuwenga weewaddeyo otandikaawo. Neewaddeyo nja kukunga abantu. Mbadde nsaba abali kuno Kafuma tusooke tumuwe follow 50 wuuyo Davis Kafuma. Neeyanziza nnyo honorable. Beerako ba revolutionary bazikuwo kyali ku 12. Njagala bakusifule mu following afune follows 50. Neeyanziza honorable. Ekyo kye bayita power and solidarity. Abakupike power and solidarity. Bagiyita Kafuma. Power and solidarity. Kafuma baabo. Bakwongedde mu mwongere. Kafuma kabakuwe. Ndowooza neeyanzege. Olaba okolaga nga bakupikidde ne bakuweera ddala ekisesa abaana ba. Revolutionary. Yo revolution. Naye ng'onyirira Kafuma. Neba ne Kafuma tumwongere paka ku 10. Ezo tezimumala. Tumwongere. Neeyanziza nnyo. Revolutionary Front. Amina. Ne Kampala bakuzaala wa? Luwero. Oli weruwero mmwe balwanyi muyina emitima abasajja beruwero. Njagala Kafuma mumupike tubadde twasabye 5 naye katumutuusize ddala ku 10.
Mani gaba na rebu. Wanji? Mani gaba revolutionary fruit twagala. Anti wano tukolera mukwano. Friendship and love. So sitoke mani n'abantu nakwagala honorable. We are inspired by friendship and what? And love. And love. Kafuma kati awokola mulimu ki? Ndi kudwaliro ndi nga supervisor. Kitegeeza oli supervisor ku ddwaliro awo Abu Dhabi. Abantu baffe abaagala okwebuuzaako omuntu azze Abu Dhabi ayina ayagga talina waakutandikira asobola okunoonya mwami Kafuuma. Bino nate ngeri gye tukolera company supervisor bukwasa mulimu. Woyitawo guba mukisa oyitawo kasitobera n'omukisa. Revolutionary munaffe ali sitaaka ayagala kwebuuzaako ali awo atandika atya. Tusobola okwogeraho nalebo okufuna omulimu mukisa n'okufuna ki buli kimu kya mukisa eno. Njagala basooke bakupike emmere. Nsooke mu following buli kimu kya mukisa. Olwo abantu batuusa Abu Dhabi. Maanyi ga Revolutionary Front getwagala. Nsaba buli wa RF ali kuno afollowinge muganda waffe Kafuuma aweze 100, the magic number. Eyo tugiyita the magic number of the revolution 100. Kafuuma olinaje obanja. Sina kye manya maanyi ga Revolutionary Front. Kati njagala ogambe nti viva RF. Viva RF. Songa mbere. Songa mbere. Ate otwongeddemu n'ebigambo. Mbali mubirayiza. Kugamba bulijjo abantu ekintu mukyagala. Mbeerako nnyo nga nkuwuliriza honorable. Baba. Kakati gwe ngaakoze. Ulira Kafuuma gwe ngaakoze. Yatuuse dda mpozi. Natuuse dda neyanziza. Honorable ogamba ki? Kakati mwe ngaabakozeeko awo mu ddwaliro. Kikyoyiga kye tusobola okukyusaamu eno ewaffe tubeere ng'abasajja abo. Honorable bano abasajja batusingira ddala wala sisobola kukompeyalinga eno na Uganda. Anti kati ekituleetesa mmwe abasajja abakozeeko eyo kubanga singa okwata abaana abakoze mu Middle East bonna nze nkigamba abantu bamala okuddukanya ekonomi ya Uganda kubanga baddukanya first class economy ne bagifuula kyeri. Kati gwawo oyizeewo ki mu customer care yaabwe bakwata abantu mu ddwaliro kuba kati oli supervisor obuyonjo enneeyisa kikyosobola otusomesa singa bagayita ti gwe ng'owa RF oli mu medical department musobola kutya osobola otya okumpa advice tukyuse ebyobulamu ewaffe. Honorable ekisooka ebyeno ngalaba ekisooka eno honorable eno bakeyalinga nnyo ku mulwadde. Omulwadde bamufaako nnyo bamuwa ekitiibwa. Omulwadde bamuwa ekitiibwa bamuwa keya y'amaanyi nnyo. Bamuwa keya y'amaanyi nnyo ekitali waffe. Eno n'oba nga tolina kintu kyonna basooka ne bakuwa keya ebirala babiraba luvannyuma. So ewaabo save life first. Save life first. Ebisigadde bijja luvannyuma si bye bye Uganda. Yes. Ate ekirala eno basooka kati ndaba nnyo ku byaki eddagala lyeno si lyerimu nerye Uganda. Kyoga Panado waffe mutabulemu obuwunga bungi. Mutabulemu nnyo Panado kubanga eno bayinza okuwa Panado omu
Empeke emu yokka nekuwonya. Nekuwonya. Kati bannaye katukubireko obugumu Abu Dhabi we tunaaba tuzze tutwate ekintu kyaffe bulungi mpola nga bwe tutambuza mu front yaffe bulungi. Nsimye nnyo honorable okunkyazaako. Nsimyeko okubeera ku platform naawe. Nange nsiimye. Neyanze. Amina sebo weebale nnyo weebale. Muganda waffe asinzidde awo Abu Dhabi mwebale nnyo mwebalire ddala. Mulagira ddala nti muli ku mulamwa. Banna abantu bangi mulayini. Irene Wanji osinzidde bwangu oyogeza amaanyi. Nsinzidde Japan. Wanji Nsinzidde Japan. Ne Japan tulinayo abagoberezi. Buli kimu kati nze RF natandise juwulirako like 2 days emabega. Era n'oyingirirawo. Nayingiriddewo nenfuna interest ate nze. Oli Japan, oli mu kibuga kye Japan. Ndi mu prefecture bagiyita Chiba. Awo oyiseewo kasita oyogera ekigambo prefecture oli ategerera oli Japan. Ndi mu prefecture bagiyita Chiba. Akalo bakayita Yotsukaido. Japan manyimu ebigambo bibiri Sacho na Dokoima. Kakati mama Honorable nze nkumanyi nnyo from Eminence Productions. Weesirikire. Ana tebeerabira. Kankuwena obugalo. Wagenda Japani. Japani siruddeeyo ndi mwaka gumu n'emyezi ng'ena kati. Yes. Naye nga kyensinga okumanya nti buli kimu kizimbibwa na kwagala. Japani bitambula munnayuganda ali wano bw'abuuza n'aga nti Japani waliyo opportunity. Japani bitambula. Atayagala kubulira kituufu yagamba nti bizibu. Yes, ensi zonna ng'ofulumya ensi y'okuba kuhasilinga. So kati Japani bitambula mukama waba akuwanzeeko akasubi n'okuba akaggi kuba si nnyangu. Diana katukolere kino ekyamagero. Yes, mbadde nsaba abali kuno Diana tumuwe fola asooka atuuke 70. Neyanziza nnyo honorable. Yenkutte Japan chapter. Diana yagirina. Nasanyuse nnyo actually. Kubanga waliwo omuntu gw'olaba nga yaku inspiring from yo ninganga kati mwana from ojjukira akalulu kowe kabeerawo aka MP nga n'okulonda sironda naye nga like mpagira honorable waffe ate nga yali patron waffe. Amina bakuwa obugalo bungi. Diana yeyewaddeyo atandikire Japan kwegamba ogenda nkukuutira ebigambo bibiri buli revolutionary ajjanga ali ku mulamwa omuyambanga kuukiriranga omuyambanga naddala feno. Because we are visionary we mind our own business. Balala tetukakkanya balala fetuli ffe buli omu ayambe munne ate twaniriza bonna. Unity in diversity. Oba oli wa kabila ki oba wa ddiini ki ffenna we want a better Uganda. Ng'obadde Japan awo bakuliriza nnyo ebyeddiini n'amawanga ennyo. Tebiriiyo eddiini mostly eddiini teriiyo. Kubanga bano abantu be balina enzikiriza zaabwe ze basinzizaamu era okusaba kwabwe kutera kubeerayo mu January mu mwaka. Kakati ekirala Abajapani ku buyonjo wabayizeeko ki? Allahumma swalli. Oba ekyo nkyogereko ntya kubanga eno bangambye Omujapani muyonjo. Oh my goodness.
ene Japan buli kintu eno first world country nawe kubeera nti no kuvuga oyina discipline gy'ofuna gwe nga gwe odde Kampala oyinza n'okulemerera otambula wangi kakati abaagala okuyambibwa Irene Diana wa okubayamba okubaleeta Japan nga nabo bawulira bandigenze ne bafuna opportunities ey'emirimu ddala gyegiri si bya bulimba. Ensi nga Japan tekkiriza na muntu kubeera waka wangi ate ekiriwo nti omwana omuwala mukama wakuyamba n'otuuka ofunirawo work permit kuba zino ensi zikkiririza nnyo mu misolo zaagala nnyo ow'omusolo kati that means bo tebasobola nakuleka kubeera nga tokola kubanga ne siaksho yennyini esobola okunoonyeza omulimu osobola okubeera osobola okusobola emisolo kuba tusasula pension tusasula insurance tusasula otekeko bills waliyo neze tuita area tax. That means that you cannot be in Japan when you are unemployed because opportunities nyingi nyo different companies. You cannot be unemployed. Tosobola kubeera nga toyina mulimu era ekyo mpozi nga toyagala kola ate tosobola kubeerawo nga tokola. Ono surviving otya? Salimo wekata wuya akutoledde salaamu agambye akwetaaga kakati Salima abantu nze njagala buli omu nga revolutionary nga ayina kyakola si kutuula wakeza ddata onoozijjawa kwegamba tutambulire ku nkole ne bw'aba ayina mudaala gwa chapati waakiri. Yes. Kuba kati ne Japani mukama ayina engeri gye yatuyambamu nti nga bannayuganda tukwatagana. Nga bannayuganda tukwatagana nti omuntu ne waabazze nga mupya aw'okutuukira we wali si wagamba nti ogenda kunoonya address. Tulinawo ekifo kyaffe nga bannayuganda we batuukira twatuumawo African village. Yes. Olutuuka bw'otyo ye address gy'otuukirako ne bakutandika okufunirawo ekyokukola. Obulamu ne butambula. So kati we mpulidde ebimu ku bigendererwa bwa Revolutionary Front nendaba nga mulimu moso okuyambagana nempulira nga kubanga ffe kati eno tutambulira mu kuyambagana. Yes. Tosobola kubeerawo nga toyamba munno abeere nga tayina like fridge y'enkalu ffe tubeerawo mu fridge. Watunira fridge ya munno nkalu ng'omwokyo olwasa wano lukula ebintu bingi. Era ezimu ku Revolutionary Front principles bagiyita one for all and all for one. Yeah. Ezimu ku principles one for all and all for one. Yes. Gwe tetukkiriza nti muliraanwa waasula enjala gwe ng'olya bwe weebajjagala. Yes, tekinyuma. Ba revolutionary abali kuno tuteeka okukola enkola yaffe engeri gye twabagamba nti ayina obusobozi bwonna every last weekend of the month okukyalira abalwadde n'okulambula abali era buli member wa Revolutionary Front aliko ayina okukola mandatory contribution eyo ayina obusobozi ne bwe ziba siringi 15,000 bagende eri abalwadde abateesobola. Oli bulungi ekyo principle bagijja mu Bajapani. Ngamba ti Omujapani tayinza kukkiriza muntu we ali mu time esembayo kubeera bubi. Tekisoboka. Nti bo bakiyita nti ekyo kikolimo eri bano abasigadde mu Abajapani. Omuntu waabwe bamulabirira nnyo naddala ku tayimu yeesembayo agende ng'ali musanyufu. Bano baalese emabega babeere n'emikisa. Bwe kiri era tolimbye. Kati ezo ze zimu ku principles ze twagala okuborowinga si kugenda mu Cancer Institute ng'abantu beebase wansi ku mikeeka. Kituufu nnyo. Omusajja eriiso livuddemu naye yeebase ku mukeeka tewali kitanda. Ezo ze principles zaffe kwe tujja okutambulira. Alhamdulillah. Amina. We want to post a route in every home. Amina. Buli maka tusimbeyo omulangirira. Akalulu byokka. But ours is a brotherhood. Teriwo okutangana kati.
egenda kulastinga emyaka n'ebisiibo. Yes. Nti munnaffe Irene afiiribwa. Waabwe ne tumulaga laavu ne bw'aba taliimu. Mu different clusters zaffe. Nti Irene toliiwo tukimanyi oli walanti ye oba gundi oli walanti ye naye bemmemba bonna abali awo baagenze ne bakola buli mulimu ewaka oba mu zakadde omulwadde ne bamulambula babaawo biiru ne bagisasula babaawo buli kirina okukolebwa ne bakubudaabuda. Ours is beyond a political organization. Ours is a brotherhood. Mutaipingao mugambe nti Revolutionary Front is a brotherhood. Okay, Kati Honorable, every last what of the month? Every last weekend of the month. Yeah. Tuteekwange katala. Nyewe tunaaba tulina obukadde bubiri oba busatu okugenda okuyita abatayina. Yes, sebo. Ebeera enkola yaffe ng'eraga nti ffe Mungu baayaziseeko ke tulina tuteeka okulabirira abatayina. Nga muno nja contributinga. Okuwadde obugalo. Ours is a brotherhood. Yeah. Guno ogwaffe Luganda lwa musaayi oba Oluganda kale twandiga lutali lwa musaayi gwa kwesala naye mukago actually baguyita mukago. Kale nsanyuse nnyo okubawuliza mwenna benna bannange ndi so glad. Ojja kujja inbox oteekeyo ennamba yo front line abantu bangamba Honorable tulage flag tugitimbe. Tugenda kugitimba. Bannange baweereza. Amina. Ababano abalala bazze baga Honorable nze nja kuwaayo. Okuwaayo tugenda kuwaayo nange ngenda kuwaayo. Ngenda kuwaayo. Ate nabangi tugenda ne Japani. Abaana bali eno naye tebamanyi kiddako abaana bakoowa. Banyivu. Temunyiiga tukozese bwongo. Nezireeta omulaasi. Hare fever, revolutionary front. One body, one love, humanity. Hey, man. Hare fever, revolutionary front, revolutionary front. We're gonna see the real revolutionary. Humanity and love is our thing. Yeah. Hey, Honorable. Njagala ku kadi zikadi wezinafulumira oba ya sente mmeka kanzo omuntu ezigendo baako obo abiri sagala bere no wala nnyo. Njagala mbere full member nga kadi njina toko bakubira akayimba ako. Hare fever, revolutionary front, revolutionary front. Hare fever, revolutionary front, revolutionary front. We're gonna see the real revolutionary. Yeah, our love, humanity, we believe in. No one can take away from loving each other. Hare fever, revolutionary front. That's why we believe in humanity and love. Okwagalana n'obuntu bulamu. Kuba oba olina obuntu bulamu tosobola kwagaliza munno kibi. So ekibiina kigenda bba kyaddala. Revolutionary front ekweddaabulula
nenga si mu kuvuma obula mu kukubiriza abantu kuyamba abantu tulabenga naffe tusituka osobola okukola revolutionary nga naye teriimu kulwana ng'okulwana kuyinza okukozesa kwa bigambo naye nga si kwa kuvuma wagategedde naye bulijjo nkumanyidde mu bya tekinologi nga byomanyi kumbe n'okuyimba iyo nze yonna gyendi obwongo bugazi nagakozesaako just 5% 100 ku bwongo bwange nyiza obba nagakozesaako 5%. Yindako badde nsaba abantu abali kuno Rastaman Alkeblani Steve abantu bawa amanya gaggweyo bulungi. Nze Sentongo Steven Elkeblani. Sentongo Steven Elkeblani. Elkeblani kitegeeza the first name of Africa, the real name of Africa. Ekitegeeza man of mankind oba garden of Eden oba man of soil. Akati mbadde nteesa esebonale mbadde nteesa abantu bano basooke bakuweeyo polo zituuke 50 oba 10 kubanga neyanza eno revolution ng'erimu ab'obwongo era oluyimba lugenda duyiiya lugenda fuluma lujja vuga ensi yonna oluyimba tugenda duyiiya Sentongo Rastaman basooke bakupampiga Hare fever, hare fever, hare fever, hare fever, revolutionary front, revolutionary front. We're gonna see the real revolutionaries. Yeah, man. Humanity and love. Okwagala bwe kusinga nze okuba mukwano gwange gye gisinga tolina kyosobola kumpa kisinga kuba gwe mukwano gwange gye gisinga kuba olina omutima omulungi oyagala mukwano yekwagala era ndi wano abantu bakuwa ebimuli naye basooke bakuwe polo njagala polo nziike warasta era enjiri tugenda gitambuza Uganda yonna. Rastaman, yes boss, you are one of the rare persons benzengoberera kusoma. How come so much the honorable, to be honest, nze saasoma naye neesomesa buli kyenjagala okuyiga nkola research saasoma naye neesomesa basooke bakwongere polo oyina ekigambo kyoleese ewasoma naye weesomesa neesomesa ate buli kyenjagala oyiga bwe nkiyiga tekinvaamu kubanga nze saasoma kuyita to get oba maxi nze nasoma kumanya to acquire knowledge. Okategedde honorable wamenya kumanya nowe Uganda mumanyi kuba president abatufuga president asoko kuba munnamagye mu Uganda abamu bamanyi nti Amini kumbe yali Kabaka Muteesa wano ku ddala lya captain e London. Abamu buli mwaka president gwe yafuga ng'omanyi kati oyinza obeera wano honorable naye nga n'abantu bamanyi ani yali president Museveni okufuga nga either gwe noona akuli wansi nga be bamanyi nange mpozi kangu nnyo naye gwe bagabe bakometingaawo they are few knows nga bo balowooza yajjako ogote oba Amini yajjako Titokero Luta ate mutabani we Mr. Ochieng oba kyali One Affairs I don't know so oyina sooka kwagala kikyo then okupa ekirala love yours osobola okufuna ekirala mu nsi ez'enjawulo naye oba tomanyi gy'ova tosobola kutegera gy'olaga. Akati Steve nange nakwongedde omukwano gwange gugenda kugirako bino wammanga. Yes. Yagala abalowooza nga gwe saagala bangi ogenda okujja nabo bagenda kuba amakumi asatu. Akati njagala buli wa RF ali kuno agambe nti everyone drink 30. Okay. Everyone brings 30.
Everyone brings 30. Everyone brings 30. Everyone brings 30. Kakati goli responsible. Olaba Honorable n'ekirala. Nze nkumanyi kuva eno mu kapiira naye nga saaliwo naye nga nakola research kubanga we wagulira kirabu eri eya Victoria ebiki byonna ebyo byonna mbimanyi. So tugenda mobilizinga mpola tulabe ekintu kasa kinagenda mu mpapula nga buli kimu kiwandiise then tukole omulimu n'okwagala tukikozese nakwagala Wandika wado wandika wuziya masikamu tatu. Yeah. Kitegeeza olwaleero bwe tubeera n'abali committed emitwalo ebiri bwe tubeera n'abali kweno live yokka abali committed abantu bibiri ne bapostinga tusaate kitegeeza tubeera 6,000. Yeah. That is how the revolution is built. Ya revolution yaffe egenda baya amagezi na buongo na kusomesa abantu atamanya ayige ayetaaga okuyiga ajja kuyiga si kuvuma tetulumba abantu kuba omuntu gwovuma ate ng'oyagala mukyusa aba akulimba tagenda kyo gwe mulage mwagazise kikyoli Nagambye abantu nekyo birivingiramu mukola ensobi tetutyabulokingamu akulonna n'okubera tukuume ennono yaffe owandiikawo buwandiikigambo revolutionary RF. Honorable nga nkusiibula kuba batule yange eyagala kudduka. Hare fever, hare fever, hare fever, hare fever, hare fever, hare fever, yeah, revolutionary front. Wow. Our love, our humanity. We believe in love, we believe in humanity. We love each another. One love, one love, one love, people. One love. Love oyo entukuvu. Honorable. Wanji. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Olumbe mu lukulike mwebale kukola lumbe. Olumbe twalumaze. Alhamdulillahi rabbil alamin. Honorable soka nzo mbulire bulungi nnyo ku RF. Tukiwandiisa ddi tugamba mbadde nsaba ngitegere kubanga kati kyekibiina kye ngenda okubeeramu. Bakuwa obugalo. Nze tebampa bugalo. Nti n'okukkiriza obukkiriza nti kati ogimanyi is a step. Namba 2 okuluyirira n'ogamba nti naawe weewaddeyo okuba nti ojja kujja nakyo kikulu ffe tukiwa ekitiibwa. Honorable nze ndi must kati waliwo ogamba oba nti nja kujja oba amwe memba neze njagala kubuuza tufuuka ddi ba memba nakati mukwatula nti nkugambye genda wakuba omusenge Charleston ne mugamba ndi memba kasitoyatula nti nkujja kunena wabanga n'otugamba nti ekigambo kyo we take you for your word tetutunulira Honorable kankubuulire ne bwokera ku macanga oli omu nze nja okuba owokubiri sebo neyanziza ekyo kyo ate nze bannayuganda bamanyi nze sirimba nze seefuula sigenda mu bibiina lwa nduulu. Revolutionary Front. Revolutionary Front is a clear brotherhood and a path to correct leadership. Amina. Tuzimba obukulembeze bw'eggwanga lyaffe nga tulyagala libeere eddungi, but a country that treats others with respect. With leaders that have a vision of creating unity in diversity. It is all embracing and broad-based.
twaniriza buli omu kubanga tulina belief nti buli omu aina contribution gy'asobola okukola to our motherland Uganda. Wegigezesa ogambe nti oba ddwaliro, mu ddwaliro mubaamu omusawo, naye wabaayo Waarabu akebera, ne wabaayo nansi atambuza eddagala, ne wabaawo kiriina akiriininga eddwaliro, ne wabaawo ajjawo garbage, ne wabaawo omusawo akulongoosa, ne wabaawo consultant, ne wabaawo alirabirira, ne wabaawo akola ku masannyalaze, ng'omu ku bo bwe kubaako abulawo, musyeto osobola okufa.